Olutuula lwa Palamenti olwaleero lujjumbiddwa ababaka bangi era nga bwe kibadde kisuubirwa, abamu batudde mu bifo ebitali bya bulijjo. Palamenti eno erimu ababaka 427. Kye batandikiddeko kwe kakasa ssaabaminisita Dr. Ruhakana Rukunda era nga bonna awatali kwesalamu bamuwagidde. Ekiteeso kimukakasa kireeteddwa nnampala wa NRM Ruth Nankabirwa. The distinguished statesman to you for approval as the Prime Minister of Uganda. Kino bwe kiwedde Nankabirwa n'aleeta ekiteeso ekirala ekikakasa baminisita abaakalondebwa abasukka mu ssemateeka beeragira. Colleagues, honourable members of Parliament, I'm standing here to move a motion seeking this August House to approve the proposal by His Excellency the President. Ababaka abawagira ekiteeso kino bategeeza nti okwongera kuba minisita kyakuyamba okuweereza abantu. Ensonga zitunuddemu abamu tulaba nti okuweereza Abannayuganda obulungi engeri namba y'Abannayuganda gy'eyongedde, twagala baminisita abangi abasuba bayise nga abakozi abakola mu woofiisi. Pulezidenti ye pulezidenti w'eggwanga ate yagamba nti ababaka baministers abangiko bajja kumuyamba okuimprovinga oba okwongera omutindo gwa service delivery ate abantu baagala services, amalwaliro, amasomero, enguudo. Wabula ababaka abalala bagambye nti omuwendo gwa baminisita gususse nga n'abamu tebalina na bajeti ekola mirimu gibaweereddwa. Ministry ze bataddewo ezimu teriiyo na kyakola. Ministry ya Urban Development yalina Minister of State. Minister of State yalina bajeti ya milioni 8 kwe kuli sente za commissioner, eza secretary ne driver bewa staff baalina yakolera okuteekateeka ebibuga byonna mu Uganda. Kati omuntu wa milioni 8 omusuubira kukola ki? Naye tubadde tulina ministers basuka mwasatu nga Bannayuganda tebabamanyi, nga na members ba parliament benyini tebamanyi ministers kubanga tebabaraba, babaddewo naye tebakora. Abakabala bagamba nti ogabo bwa minister kyafuuka kya lusaago okusanyusa abantu okuva mu bitundu ebimu. Tongeza cabinet nga gye tongeza olwaleero naye nga ate regions endala teziri represented. Ojja kusanga ebusoga twakaabadde nti twagala ministry efa ku nsonga z'ebusoga naye ate president tatuwanga ministry. Naye ate ojja kusanga region emu Kalamoja erina baminisita babiri, erina cabinet minister ate nga full minister, ate erina state minister. Tuotunuulira n'ekonomi yaffe nga bw'efaanana egenda ekongojja nga sente tulina ntono. Olina olwedde bala disease 12-13, olina ba president advisor 10, olina ababaka ba parliamenti 427 naye nga n'ababaka abo tebalina gye batuula na kutuula. Kati envelope eyo egenda kuvaawo egenda okuba managing. N'olwekyo kubanga jjukira nti buli minisita olina omugulira emmotoka. Ekiteeso wabula we kituuse okubwako akalulu aba NRM nga bano bwe basinga obungi bakiyisiza.